businesses olwe kika kya business kyenakola negomba kyenakola ndaba bakojja bainga bakola ne nkyegomba nengamba nange olulimi bwo olwo bwe ndikola nja bafaanana njagala nkule nfaanane nga bo mu business ki ze baali bakola nange nsobole okubeera nga nzikola obadde okimanyi nti okuzimba business n'omala n'ogituusa w'ogituusa n'ogitunda ekyo nakyo kika kya bizinensi nga ggwe ozimba n'okuza n'omala n'otunda nga bizinensi eyo tenaba kuggwamu kawoowo nga yakatandika okubeera nti emulisa gwe bizinensi eyo n'ogitunda bizinensi eyo oba enkola ya bizinensi eyo nakula njeegomba nga mmanyi nti kakodyo kapya nnyo omuntu kayiyizaawo okubeera nga akola bizinensi yeeyiya nga mmanyi nti sinakiryawo nti kyekimu ku bika bya bizinensi wakati w'okubeera nti nze nakula mmanyi zino bizinensi za bika bisatu nali mmanyi eyitibwa sole proprietorship ey'okubeera nti gwe weekozesa n'otuulaawo oba otudde mu kaduukaako n'osalawo n'okola bibyo nga mmanyi kweyitibwa ku joint business oba partnership business bwe mwegatta ne mubaako bizinensi gye mutambuza then nga mmanyi n'ekika kya bizinensi ekirala kye tuyinza okuyita long time businesses oba long term project business nti waliwo n'ekika kya bizinensi kyo ky'okola oba kye mukola nga kya bbanga mpanvu nga kyo mulifunamu nga wayise emyaka n'emyaka oba that is through investing. So kati waliwo ekika kya bizinensi kyo ky'okola mu butuufu n'obaako ekintu ky'ozimba naye ng'omanyi nti togenda kukiggusa kukiggyamu magoba wabula nga oba olaba nga kitandise okumulisa awo ng'onoonya abaguzi ng'otunda. Mu maaso eyo gye tugenda tujja kulaba ku long time business nga business egwa mu kika kya investing. Kati olwaleero si eyo bizinensi nyenziza okwogerako oba si bizinensi zino eza joint oba ya sole proprietorship gye nziza okwogerako. Leero nzize kwogera ku bizinensi gy'oyinza okukolawo n'ekula eba yaakatandika okumulisa bw'oti n'otunda. Eyo bizinensi gitwale gwe mu buli kika kyonna ky'oyagala, gitwale mu buli kika kyonna ky'osaanye okubeera nti oyagala osobola okukolawo. Oyinza okubeera nga oli mu byamayumba n'ozimba ennyumba yo. Kino ekika kya bizinensi nasooka kukiwulira ku mukazi wange ng'agamba nti bo waabwe bakola ne batunda ennyumba bagizimba n'etuuka ku whole plate n'amala n'agikomyawo n'aginoonyeza abaguzi. Yagamba nga Pretty nti bazimba n'agituusaawo ku whole plate n'anoonya agigula nga tataddeeko nzigi tagiggadde wabula n'asooka abala abalamu mmeka z'agitaddeeko na mmeka z'asuubira ogifunamu then n'anoonya agigula. Kati gwe w'ova eri n'ojja n'omaliriza bumaliriza n'osereka n'oggala n'oteekamu enzigi n'okuba pulasita n'oyingira. So ekyo kika kya bizinensi nasooka ne nkiwulira ku ye naye ŋŋenda okubeera nga neewuunya nga mpulira ekika kya bizinensi kyannyumiza ŋŋenda okulaba nga tekyawukana nnyo ne bakojja bange kyeyali kye baali bakola eky'okubeera nti ye azimba ennyumba ye n'agimala wamala oggimala n'aginyiriza bulungi n'agibeeramu waagibeeramu n'aginoonyeza omuguzi omuguzi waabula n'afuna atisiti agipangisa. Nali neewuunya nnyo bakojja bange nga bo tuva mu nnyumba eyaffe gy'azimbye gyeŋŋamba tene ennyumba ya kkojja ne tugenda tufuna omuzigo omulala n'apangisa ne tubeera ffe mu muzigo kyokka ng'eri yo gye yamaze okuzimba gye twalabyeko ate olwo waliwo omulala agitutte kabenno kasinge ng'agitutte nti oba agigulidde ddala ng'atutte apangisizza mpangise nga wamuwaamu ssente wamuwaamu ssente kati ssente nga wazifissa bw'atoola kayintini wasasula omuzigo gwe twabeerangamu then endala nga bw'azikozesa ebibye ekyo kyali kika kya bizinensi. Kyokka ng'ate alinayo era n'ekika ekya bizinensi ekirala nga emmotoka gy'avuga agivuga kibaluwa avuga bw'atunda ajja n'emmotoka avudde ebweru n'avugamu katini n'aginoonyeza omuguzi n'amuguza
then inafisa ko oluvanyuma n'atumya endala n'akola ki n'abeera nga avugeyo ngera bw'aginoonyeza omulimu. So businesses ez'okutunda emmotoka ezo zaaliwo ebiseera bibi nga omukulembeze waffe tannaba kugoba bintu bikadde mu ggwanga. Kyokka olwaleero ezo bizinensi ne zirabika ng'ezivuddewo. Kati gw'omuntu eyakulira mu ezo bizinensi olowooza nga wakula oli ku ezo bizinensi bayita ez'okuliikiriza, kolowooza wandibadde okola ki? Manya Kim Hakims ntumbudde, mwasizeyo mutya, mugamba mutya. Tugenda kulaba bizinensi, bika bya bizinensi, naye waliwo bizinensi ey'okuliikiriza ng'eyo. Gwe wenna osobola okubeera nga mu levo yo ey'enjawulo, osobola okubaayo ekintu ky'okola ng'okiriikiriza, nga bizinensi ogisooka n'ogiriikiriza n'ekola olumala n'ogitunda. Bizinensi nnyo ze tukoze kuba akafaananyi ekigoye kyekyo ky'osoosa okwambala nekibaako akyegomba, n'omanya nti olugoye luno lwegombebwa nnyo, nja kukola ki? Naaluleetanga n'empita mu bantu abasinga odwetaaga, nja kubeera nga ndutunda sakirati mbeere nga njawulako. Vaayo mu ngoye, yambuka mu bintu nti ebitandikirwako, obeereko ne assets ez'enjawulo, nga ggwe ennyumba yo ogijjuza assets ez'enjawulo. Ekisooka zirabisa bulungi nnyo ennyumba yo, then oluvannyuma assets ezo wabeerawo abantu abazeetaaga, n'otandika okubeera nga otunda ntunde. Oyinza okubeera nga oimportinga assets, n'obeera nga olina ebintu eby'enjawulo ebitatera kulabika eby'omu nnyumba, okugeza nga obeera n'ebyuma byo ebikola the household equipments. Sijja zikumenyera, gwe byonna by'omanya ebyuma ebikola mu nnyumba. Oyinza okuba bino olina ebyakaawa, oyinza okuba olina zino zi zirosta, oyinza okuba olina zino zi dishwarming, oyinza okuba olina zino eziyoza. Kwegamba ng'olina assets z'ebyuma mu nnyumba yo, nga nenga ebyo ebyuma obireeta nga abireese obikozesa, kumbe obireese bikola ki? Bifunira katale. Awuvaawo tuukira ddala ku bizinensi zino ez'ekintu ekikulu ze ŋŋambye nti oyinza okuzimba, oba oyagadde n'omaliriza ennyumba yo n'ogifunira agibeeramu nga bw'agipangisa, kyokka ng'ate bw'oginoonyeza omuguzi. Okugeza twatunulako wano ne tulaba nti osobola okuzimbayo obulumuzi bwo nga bubiri ne bukulyako emmiliyoni zo nga 10, n'obeera ng'obupangisa nga bulumuzi obwo bubiri self contained, obupangisa buli kalumu emitwalo 25-25, kitegeeza bulumuzi bbiri z'emitwalo 5 g'ofuna. Kyokka nga obulumuzi bulimu abusulamu ng'akuwa emitwalo 25, kyokka ng'ate bw'onoonya omuntu asobola obbugula omulundi gumu, ng'oyinza okubeera wakuba dda kalikyuleeta yo nga bulumu obwakulyako emitwalo emiliyoni 10, n'onoonya omusama ayagala okukola ki? Okufuna ekiwedde. Oyinza omulamuza n'omugamba akalumu kano obumpadde obukadde 2 mba mpita, waba atunuddemu n'agamba naye bulaza ansalira ako akayumba kalungi kankubye, n'omubuuza oyina mmeka? N'agamba nti nno nja kuwa obukadde 15, n'omusika eryo n'ogamba nedda. Soko mpe obukadde naawe ennyumba nungi nnyo ngitunda obukadde 18, n'agamba nedda. Ne mulamuzaŋŋanya, kumbe gw'olaba obukadde 15 wayise, naye okyayagala mulwaza bulwaza mpaka we mutuukagana n'agaawa 18 sibuweza, afadhali nja kukwongeramu kamu we 16, n'olaba nga mbutuufu ennyumba wagimaliramu obukadde 10, kyokka osesa obukadde 6 n'ogimuguza. N'ogamba maama w'abaana, ekipande ekyo tutere okiggyeyo, ekyapa tuddemu tukiri writing, n'ennyumba ono agiguze, n'ogimuguza n'ogigobololako obukadde bwo 6, n'oddamu n'ozimba webeera nga ye bizinensi, n'okufissaako obukadde 6 nomubulyanga magoba, then n'oddamu n'ozimba ekintu kye kimu, n'obeera nga ye bizinensi yo. Obuzibu obuliwo nti wetukolayo transaction eyo omulundi gumu, ssente tetuddamu zikozesa ekyo kyennyini kye twazikolamu, nti oba tuddemu tugule oba tuzimbe oba weribeera ttaka ng'oguze n'osuubuza, ate ssente ne tuziwabya ne tuziteeka ewala. So wabeera nga watandika life yo ng'olimu eyo bizinensi yakuliikiriza, then at the end of the day ssente zino buli w'ogenda ozifuna, ate otuuka n'owerabira, n'owerabira kosi kw'olina okutambulya. Kibi nnyo
obutamanya kiki kyoyina kuba kibi nnyo obutamanya nti either goli musubuzi ekintu okisubula n'okiriikiriza ne kikula n'okiryako oba goli mukozi wa business seriously super nti ekintu ojja kitegeera okiryengamu amagoba forever. So obuzibu obutuuka awo twerabira nti twatandika na idea ya kusuubula kyokka at the end of the day ogenda okulaba nga by'osuubudde olabya dda ng'oyinza osobola obimanejinga kumbe nga tolinamu wadde art managing a business ekintu sente ozifunye instead of okuddamu osuubule oba osuubule akapoloti oddemu olindise oba osuubule akapoloti oddemu ozimbe gwe n'olowooza nti ate ogw'okusobola ploti n'ozimba n'olekaawo n'ozifuula z'abapangisa kyekisinga tolina skill yadde ekola kiri kye twayita ekya housing estate ekya estating gwe ngolooza nti onohousinga onooba omaze oluvannyuma ogenda okulaba nga sente ozituuzizza wava ku skill eri ey'okuteekawo bizinensi ey'okuliikiriza kati olaba mbu obeera n'amayumba ga agabapangisa agasinga obungi oba oyita mukkakkana ng'okoze ki ng'otomedde nga sente tezikumaze. So njagala tumanye nga papasi lwaki tukola tumanye papasi za bizinensi zaffe. Bizinensi ogikoze yakuliikiriza, bizinensi ogikoze ogitegeera nti ejja okutambuza oba. So bizinensi nyingi nga kati tugeze oba emmoroka ng'eyo ng'ogiguze ng'omanyi nti ogivugamu kayala era ogivuga ogikekkereza ng'omanyi bw'oginoonyeza omuguzi. So si kuvugira ddala n'ovuga n'ojabulula n'omalamu ne thupu oluvannyuma ng'ate ogenda ogifunira agigula nga mu butuufu erimu ebigo wagiscratchinga wagivuga n'ogiyitamu zi center bolts zonna n'ozoonuuna bwegamba n'obeera nga n'oba ofunye customer instead of eyandikuwaddemu sente ze wagigulamu ate akuweera ddala sente eziri wansi waayo sikaki kabenge n'okubeera nga n'ezagigula tazikuwadde olw'ensonga nti walemererwa okumanya nti kino kye ndimu ye capital ye business gwe n'osalawo ate n'okikozesa bukozesa excessively ne kiggwaawo. Mwana wa maama, nkusaba omanye business gy'oyingiddemu ogisobola, business gy'oyingiddemu omanyi papasi yaayo, business gy'oyingiddemu omanyi vision yaayo, business gy'oyingiddemu omanyi gy'ekuvuga ekuzza, omanyi gy'ogivuga ogizza. Jjukira gw'avuga business, business si eyina okukufuga. So weewalenga nnyo okubeera nti ekintu kye kikuvuga kitegeeza kye kiba kikusinze okumanya, wabula gwe akivuga gw'olina okubeera nga okisinga okumanya ng'olina vision yaakyo ng'olina gy'okiraba. Bw'oba osazeewo ku makya n'okeera okukola bizinensi, kakasa nti ky'oyagala okufuuka oba okufunamu eyo bizinensi okimanyi. First of all, kakasa nti vision ya bizinensi ogimanyi, bizinensi y'oyagala ebeere nga etuuka wa. Kakasa nti ebigendererwa lwaki okola bizinensi eyo weebiri, olina papasi lwaki wakola bizinensi eyo. Then wamala okukakasa nti papasi weeziri, kakasa nti objectives otandika nazo. Objectives byebyo ebintu ebiri ku ground by'otandikako okulaba nti bizinensi ogizimba, okulaba nti nno obituukiriza. So kakasa nti bizinensi erina kalicya, erina principles ezigifuga. Tomala gakola bizinensi nga tomanyi kiki kifuga bizinensi yo, wabula weesanze bwesanzi ng'okola. So ekyo kijja kuyamba okubeera nga olina control ya bizinensi yo, however much growth wejja, bizinensi eyo neegejja efuna excitement factor oba excitement attitude gwe neekusanyusa neweerabira papasi lwaki wakola bizinensi. Olw'okuba nti oli excited nga naawe weekusanyusizza, bw'ejja okusanyusa n'agiraba then ajje atandika ate okukumanyirira ku ekyo akumanyirire ku ekyo kye tuyita growth. Oluvannyuma sinakindi kabe kasinge bizinensi eyo asobole ogikuwambako nga gwe nnyini waayo tewasobola kugikontrolinga olw'ensonga tewamanya lwaki wakola bizinensi eyo, tewamanya bizinensi eyo erivaamu kaki, ludda wa gyeraga kukkakkana nga bizinensi yo agikuwambyeko. Tukola bizinensi mingi netwerabira ebintu ebyo
tuwela bila nti business zino sijia kugeja, of course tukola business ziberenga tuja zifuna kama gova zigeje echo chotu chisubira but wezigeja atine tuwela bila wakubela nti tuzi controllinga wakubela nti tuzi vuga mu direction yoyo fraga beyala jituwala irama nyiruda waje eri kuguka kati gwe watu kwa kujera bia nobela na tosobode jikontrolinga chitegeza tewafuba kumanya ruda wajyo ya gara business ye de tewafuba kumanya direction ya business yo oja gara chi so tutandikenga business nga tuine bintu bino wamanga ngo ino kubela ngo manyi ruda business yo ya gara de ino kubela ngo manyi how you can control your business ino kubela ngo manyi vision ya business yo ino kubela ngo manyi to control your business ino kubela ngo manyi mission lwaki wakola business yo ino kubela ngo manyi purpose lwaki business yo wakera nojikola ino kubela ngo manyi fundamental objectives zo wasinzira kukola business yo such that nganewebe kede kumacha noe kuvako bane bajibbo bane ogitundo bane okolotya nga waliwo buzibono obujiguddeko oliwa mangu okuddamu okuyiya n'okozesa fundamental objectives ezo n'osobola okubeera ng'oddamu n'otonda o business emu so weno na mama ndaba tata ndaba njala tutule nga wansi tubale leka kuzimba business ofune buzibu kutawanyizibwa nga clear solution yacho tojimanyi tomanyi escaping route business webe kuchankala nyeko ojiduka motya okubera nga toko zeros wabula ngo sobolo jitunda nge chali mu thupu gwe no jivam nofuna akasenteko nga toyabise no sigala nga akasente ako sobolo katwala no kase walala so tumanyi business tuzikola tutya nga tutambulide ku factors ezo zenkuwadde waggulu. So business za bika bingi gomanyo dealingira mu ki business jo dealingira mu elimu line ki industry ki jo okoleramu sobola okubeera nga otwala business so awo nga tuvuddewo video eno kanji komye wano naye nga omundi ogujja tujja genda nnyo mu videos ziri into detailed eza investment oba eza long term projects business empanvu whereby woyina okusigiramu ensigo yo n'olinda ensigo eyemeruke esobole okukuwa so video zino oba tutorial video zino zenkola tugenda tu upgrading tuvudde mu nursery incubation then tugenze tu mastering skills kize tukozesa kati tugendera ddala further okubeera nti tu upgrading videos oba tu upgrading skills mu videos zaffe wano okubeera nti ebintu bye tugenda okubeera nga twogerangako bintu bijja kubeera byaba senior go wenna alaba nga bino tukyayoga okyabitankanamu tonaba bitegeera obuliddwa nga buli wojja ku video zange ziraba olaba ebintu by'otategeera ogamba n'ekimu ng'ontwala so otutwala supidi kusaba busabi jangu ojoyininge ekibiina e WhatsApp business group gye tutotolera ensonga zino ne tuzimenyaamenya to the extremist ne tutegeera ebintu bino n'omanya gye byava core root yabyo then n'omanya gye birilaga kubanga kati video zino mbalaba mutandise okomplaininga mutandise okomentinga tebintu nga kati otutwala speed ng'oyogera ebintu otutategeera yes kyali kuntandikwa okutuuka okubeera nga tugenda kukola video zino abamu mutandika okubeera nga mubuuza abamu mutandika okubeera nga musigalira olw'ensonga ntemubitegeera naye gw'ayagala okutegeera business mu bujjuvu business jangu joininga WhatsApp tukusaba okujoininga WhatsApp group yaffe eya Kim Hakims team deep mind gye tutakulira obwongo ne tuyingira business zino ebuziba so oleme kusigalira oleme kubeera awo nga video ze tukola tozimanyi olw'okuba tetukoze byoyagala olw'okuba ggwe olina byoyagala okuwulira kyokka ng'ate mu videos ogenda obitega ng'olaba tebiriimu kyamanyikibwa kyapulaningibwa nti wekito wekiriba gye tuligenda mu maaso Kim Hakims production ejja kufulumya videos nga mbutuufu knowledge alimu
nga tugenda kumutegera nonta until ngoze wansi nobuuza ebibuuzo ebikwatagana kuki kwekyo kyoba owulidde nga totegedde. So mu grupu yaffe eyo tusomesa ebintu nga bisatu bye tutambulirako, tusomesa business in particular, ne tusomesa social life in particular, ne tusomesa n'engeri ki you can approach questions, obuuza ekibuuzo kyo, ne tufuna engeri ki tuyinza okukya approachinga nga tukiddamu, ne tubeera nga tukuddamu nga tukuwa different examples, oba ne babuuza n'ebibuuzo ebirala bingi ne tuyigira through questions okusobola okubeera nga tusobola okubeera nga tutegeeragana. So mu business mulimu okubeera nga tugenda ebuziba, it's a deep mind project oba it's a deep mind business where we tutakulira obwongo ne tuyingira ebuziba. Mulimu ekigambo kya timu waka nga wawulidde nti kali ka timu deep mind, tukolera wamu okusobola okubeera nti ki twesomesa ebintu ebyo. Mulimu kye tuyita mental challenge, nti tugenda ebuziba ne tukyankala nnyo obwongo bwo n'obeera nga kiwali omanyi ate si kye tunnyonnyola, wabula nga tunnyonnyola ekyo ekituufu ekyo ky'osazeewo okubeera ng'oyagala okuyiga. Kino kye weebuuza lwaki sibitegedde nga binkyankalanyiza obwongo. So tugenda ebuziba nga tunnyonnyola challenge eyo ey'obwongo ebeekukutteko okubeera nga ki osobola okubeera ng'obitegedde. So bwe tutyo we tubeera, ogwena omwagizi wange kukubiriza okujja okutwegattako gurupu ya bwereere. Tetugishabira wadde n'ekikumi, obeeramu tusobola okusoma ne tuyiga ne tusobola okumanya okubeera nti ki tweyongerayo. Gurupu tetugiteerako linki nti buli ajagala agiyingire, tugattayo bugasi muntu kuba amanyi mulimu abajja okutugamba tuweereze linki, tuteerewo linki wansi awo. Nedda linki tetujja gisaawo, wabula ennamba eyo ebeera wansi awo osobola okujja mu inbox ya WhatsApp n'ogamba nti tugatte ku group tusobole tujje tuwaye tuzaame. Sigadde nze Kim Hakims, abakubiriza okubeera nti mukolenga ebintu nga mumanyi gye biriguka, nekakola kintu nekikugwako bugwi oba nekikukulako bukuzi nga tomanyi ngeri ki gy'ojja kikontrolingamu, tomanyi ngeri ki gy'ojja kikubeera nga okifugamu okusobola okubeera nga okifuna. Kati gurupu eno ebyonna byonna ebisomesa n'ebirambika, it is a senior group oba it is any classes, waliwo ya junior, waliwo ya master, n'obeerawo ne ya senior. So gurupu eyo erimu classes ezo ssatu, gwe nawe obeera ng'okuze obeera promoted n'ogenda mu class endala, oluvannyuma w'ova mu class ezo n'otikkirwa n'ofuuka omukakuba binojjo, n'obeera ng'oli ttumbuto ng'ojja kusobola ng'oli omu ku ba executives ababeera nga bayinza okuba nga batambuza Kimu Incorporations. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, siyongereko kusukkaawo, wabula nkugamba nti jangu tukwataganire wamu tutambule tusobole okunyumirwa obulamu bw'ensi eno obuwooma okuzaama. Tusisinkane mu kadda ku lutimbe. Sigadde nze Kimu Hakims akutottolera ebisinga okuwooma. Ndoza kati awo ne wentema kubanga maze okunnyonnyola kiki kye tuli. Otherwise okuwa ku updates ez'ebintu bye tukyasinzeeyo bali tugenda okubeera nga tutakolingako mu maaso awo ebigenda okukyankalanya. Kugambye tugenda kwogera nnyo ku videos eza investing, twogere nnyo ku videos ezikwatagana ku company. Jukira investing it's an element dealing mu company. So tujja kukola nnyo videos ezikwatagana ku company, ebika bya company biringa bisatu, waliwo ekya public, waliwo ekya private kye tusooka nakyo ne tutuuka negenda ku public, waliwo ekika kya company kya subsidiary. So waliwo system endala eyitibwa shares oba share system, tujja kukola videos nyingi nnyo nga zoogera ku ngabana. Tukole video nyingi nnyo nga zoogera ku kika ekiyitibwa ekya marketing. So tujja kukola videos nyingi nnyo eziyogera ku kigambo customer loyalty oba kye muyinza okuyita customer service, but waliwo eri element erimu gye tuyita customer loyalty, gye tubeera nga mutuufu customer oyo tumuweera ddala enkizo, tubeera nga amaanyi ge tuga appreciatinga.
So tujja kola videos nyingi nyo zikwatagana ku foundations zo nacho byo bikabya business omuntu atekawo gubina agwenola banga obebintu akola byabwerere niwe buzafuniramu wa. So tujja kulaba ebibina ebya non government organizations ebibina ebyango bifunamu bitya mu business zino oba bifunamu bitya ngolaba ebibina birabirira for free kyokka gwe nga weebuuza bifuna bitya. Tujja bisomako mu details, tukole video nyingi nyawo ezogera ku bintu ebyo. So tukole videos ezogera ku incorporations ez'enjawulo, that is general group of companies, era zikola zitya group business zazo. So tukole tulabenga tukola videos nyingi ezogera ku smart businesses ez'enjawulo. Sikadenze Kim Hakims ebirale binabo yagalo bitegera ngolabo ina class wogwa akanamba kange wekale akesimu onyiga ko bunizi oluvannyuma ntulaba ekika kya business ki mwogwa oba ekika kya class kye ya business mwogwa oluvannyuma ntukunyigayo tusinkane ku kadda ku rutimbe sinza kusukka kaawo mpozi luli bwolulala. See you, mbagala nyo.